kabaka wa Buganda mukwete kila tekila matikila gasaba sajia kabaka empologoma ya Buganda Segwanga Ronald mwena mtebio okubiri. Busabye abantu ba kabaka okwongera okugumira okusomooza okwaleetebwa ekirwadde kya COVID-19 okuviiriddeko ezimu ku nnono ez'okutikkira Ssaabasajja obutatuukirizibwa nga bwe kigwanidde. Bw'abadde ayogerako eri bannamawulire ku Bulange Mmengo, Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga ategeezezza nti emu ku nnono ez'enkizo ey'okukongojja empologoma tegenda kukolebwa ku mikolo egy'amatikkiro egy'omulundi guno olw'okwerinda ekirwadde kya COVID-19. Kamalabyonna mu mbeera y'emu asabye abantu ba Ssaabasajja abali mu bifo omuli ebiyitirirwa bagoberera amateeka n'ebiragiro okw'okwetaasa ekirwadde ekya COVID-19. Abagenyi ba Ssemunywa ab'enjawulo Kamalabyonna abalambise okukuuma ebiseera mu ngeri y'emu n'asaba abantu ba Ssaabasajja okugoberera emikolo gy'amatikkira ekigenda okubeera mu Lubiri enkoni mu ssaza Buddu nga bayita ku mikutu gy'amawulire emitongole. Abantu abakoze bye bakoze bo ku lwabwe bayinza okuba balina bye bakoze naye ffe ng'abatesitesi tetwakoze biyitirirwa era kino nze mpulidde kipya. Naye wali enkoni ku Lubiri bo twakozewo ebiraga essanyu naye abantu tosobola kubaga nti musanyuka naye tetwagala kukunganya bantu mu mbeera eyinza kubasiiga kawuka kaleeta mudumye mama ugwe kubanga buli mbeera yonna ekunganya abantu ereeta wakatyabaga k'okusiiga endwadde naye ono nga bwe mukunganye era bwe tukungana ano ntera okubagamba nti nga muliraaniganye ennono nkulu nnyo mu matikkira naye bwebanga eyinza okuleeta omutawana tugyewala omwaka ogwedde kabaka tiyakongojjebwa ndese kyakulabirako n'omwaka guno tajja kukongojjebwa kubanga okukongojja kabaka kireeta abantu bangi nnyo amukongojja tabeera bwomu abayebunguluddwa ab'embogo bayitirivu n'abantu abalala kale ekyo emikolo egimu tujja kugibuuka olw'okwewala obulwadde. Ebula sawa busawa okutuuka ku matikira ag'empologoma ag'emyaka 28 agagenda okukuzibwa mu ssaza Buddu. Ekitongole ekyebyamakomera mu disitulikiti y'e Bukomansimbi kyozaayozezza empologoma okutuuka ku matikira agaayaga omwaka guno. Akulira ekkomera ekkulu y'e Bukomansimbi erya Butenga bya Muhangi Adriani asinzidde ku mbuga y'eggombolola ya Musaale Butenga mu kukola bulungi bwansi okweteekerateekera amatikkira g'empologoma neyeyanza Serwatika lwa ttaka n'atatungibwa okubasenza ku ttaka lye kwe bamaze emyaka egiwera. Omwami wa Kabaka w'eggombolola ya Musaale Butenga Musaale Nyanzi Joseph Mukasa agamye nti emyaka 28 nga nnyini nsala muno Buganda gibadde gyabyengera. Abakulembeze mu disitulikiti y'e Bukomansimbi okuli omubaka wa Bukomansimbi South Geoffrey Kayemba Soro, ssentebe wa disitulikiti y'e Fred Nyenje Kayira, omubaka wa Bukomansimbi North Dr. Christine Ndiwalana Nandagire, omubaka omukyalo wa Bukomansimbi Veronica Nanyondo n'abalala bagambye nti baakusigala nga batambulira wamu n'Obwakabaka mwera baakusigala nga bawulize. Abalwanirizi b'obutonde bw'ensi mu bitundu by'e Masaka mu ssaza Buddu beeyanzizza Ssaabasajja Kabaka mu kiseera kino ng'ajaguza amatikkira ago ag'emyaka 28 olw'okusitulanga eddoboozi buli kadde ku nsonga enkulu ezikwata ku butonde bw'ensi. Ssenkulu w'ekitongole ekitakabanira obutonde bw'ensi mu kibuga Masaka Antonio Kalyango ategeezezza nti eddoboozi lya Ssemunywa libawa amaanyi okukola ebintu eby'enkizo n'obuvumu okulwanyisa basaanyawo obutonde bw'ensi songa n'enkola ya bulungi bwansi eyambye okubutaasa mu Buganda n'ebitundu by'eggwanga ebirala. Wilson Kutamba akulira ebyemirimu mu kitongole kino agamye nti abantu abeefunyiridde okusaanyawo omugga n'abajuzi n'ebimu ku bitundu ebirala eby'enkizi ebikutte amazzi mu bitundu by'e Masaka singa tewabaawo kikolebwa mu bwangu Masaka eyolekedde okubulwa amazzi g'ekozesa. Ye ssentebe wa disitulikiti y'e Masaka Andrew Lukyamuzi Batemyeto wamu ne ssentebe w'eggombolola y'ekyesiiga Mayanja Gordon Ssebugwawo beeyanzizza amasomooje olw'okulambika obulungi mu by'obukulembeze n'obuweereza bwabwe eri abantu. Emikolo egy'okujaguza amatikkira ga Ssaabasajja Kabaka gyakubeerawo ku lw'omukaaga luno nga 31 ogw'omusanvu mu Lubiri enkoni mu ssaza Buddu ku mulamwa ogugamba nti obuwangwa n'ennono entabiro y'enkulaakulana.
ebyunga biri bityo ebitongole ere kitongole ekyobwannakyewa ekya Jack Swiss Contractors and Garden Managers Entebbe kiwadde yendo okwaza emiti egisukka mu nkaaga gisimbibwa okwetooloola embuga y'eggombolola ya Ssaabaddu Katabi mu esangibwa mu bitundu by'Entebbe ng'ekirabo kyabwe ku mikolo egy'amatikkira g'empologoma ag'omulundi ogw'28. Omusasi waffe George William Kakooza katuwa ebisingawo. Katabi wano kugombolola kubanga tetusobodde kutambula kutindiga gendo kugenda nkoni tusimbye bibala byokka. Buli muntu anabanga atambudde ngaze kugombolola asobola okufunayo kyano gayo nazo olubuto n'okwongera ku butonde bw'ensi nga eggwanga lyaffe bwe muliraba obutonde bw'ensi bwonooneddwa naye ng'ate tulina bukolera ki ffe tulina okwewaayo nti nno tubuzeewo. Oyo ye Ssaalongo Andrew Kizito, senkulu w'ekitongole ki Jack Swiss Contractor Gardeners and Environment Managers abakola ku mulimu gw'okutaasa n'okubezaawo obutonde bw'ensi. Era emiti gino gikwasiddwa abakulembeze b'Obwakabaka mu ggombolola ya Ssaabaddu Katabi abakulembeddwamu omwami ow'eggombolola eno Edward Musoka. Ng'akwasiddwa emiti gino, Edward Musoka atutegeezezza nti emiti gino gigenda kwetoloozebwa ku embuga y'eggombolola eno yonna ng'akabonero ak'okuzzaawo obutonde bw'ensi nga kye kimu ku kye bakoze ng'eggombolola eno okwetaba ku mikolo egy'amatikkira ga Ssaabasajja Kabaka ag'omulundi 28 agagenda okubeera enkoni mu Buddu. Olwaleero luno ng'ennaku z'omwezi 29 tusimbye emiti egy'ebibala nga omulamwa ogutusimbisiza emiti gino tujjukirirako amatikkira ate naffe getwalegako wano e Katabi. Ba abantu ba Kabaka abalala batandikiddewo okukola kaweefube ow'okusimba emiti gino nga bangi bali mu kukola bulungi bwa nsi okwetooloola embuga y'eggombolola eno okuli n'olubiri lwa Ssaabasajja Kabaka lwe yakuba ku matikkira ge ag'omulundi 26 agali ku ssettendekero w'enkumba. Ku CBS FM ey'obujjajja, nze George William Kakooza, Entebbe. Mu ngeri emu mbaka era omukiise mu Lukiiko lwa Buganda ow'abakyala musaza Singo w'ekitiibwa Agnes Nabulya Nkugwa bw'abadde ayogerako ne bannamawulire ku hoteeru ya Step by Step mu kibuga Mityana agambye nti emyaka 28 nga amaasomo gy'alamula Obuganda kyakwenyumiririzaamu nnyo gye bali ng'abakyala kubanga abawadde ebifo bingi mu bukulembeze. Agambye nti ebifo omuli eky'obwami bw'amasaza, baminista n'abakulembeze b'ebitongole mu Bwakabaka byonna bingi birimu abakyala n'agamba nti kibayambye nnyo obuteeko mu mambu y'obukulembeze n'okusitula embeera zaabwe. Abakyala bangi tuli mu bweereza obw'emmengo ate tuli mu bweereza obwa gavumenti eya wakati. Twenyumiririza nnyo mu bweereza obw'emmengo kubanga kakati abakyala bamu tuli mu nkiiko tukulembera amasaza amagombolola mu bitongole ffe tuutwo era tulibaweereza balungi era tujja kukola butaweera okulaba nti tetuswaza Bwakabaka tetuba na kuswaza nga ffe bamaama. Yakiikirira abavubuka abeesaza Busujju mu Lukiiko lwa Buganda Youth Council Michael Sozi agambye nti benyumiririza nnyo mulembe guno Omutebi Ssaabasajja gwe yakwasa abavubuka n'agamba nti kibawadde ettutumu n'okuweereza Obwakabaka nga tebatiriridde Nnamulondo. Empeereza yonna gye tutuuseeko mu myaka 28 nga tuyita mu bitongole eby'enjawulo omuli ekitongole eky'ebyobulamu, omuli ekitongole ky'ebyemizannyo n'ebyenjigiriza, omuli ekitongole ky'ebyobulimi n'obulunzi, ate n'ebitongole bingi nnyo mu bukulembeze bw'Obwakabaka ebituzimbyemu okwekkiririzaamu ffe ng'abavubuka, ebituyambye okututuusa eddoboozi lyaffe eri abantu bo. Awo nno tusiima ne ssekusiima yenna olw'empeereza ennungi. Tetukoma okwo wabula tweyama okulaba nga tumalawo okusoomoozebwa kwonna kutusisinka nyeffe ng'abavubuka mu myaka 28. Ombako omukyala akiikirira disitulikiti erya Ntondeka emirembe Pauline Kyaka mwalaze obweraliikirivu olw'obutabankommako bweyongedde mu disitulikiti eyo ekivuddeko n'abaana bangi okulekebwa mu nnyumba awatali ayamba. Ombaka k'emirembe Pauline Kyaka okwogera bino abadde akwasa akakiiko akalwanyisa COVID-19 mu disitulikiti y'Obukomansimbi abaakoseddwa omuggalo gwa COVID-19 ng'abadduukiridde ne tani 8 ez'obuwunga nga buli ggombolola eweereddwa tani emu. Abasawo n'abasomesa mu malwaliro ne mu masomero ag'obwannannyini baweereddwa tani 3 ez'omuceere n'abalala bwe batyo. Ssentebe wa disitulikiti erya Ntonde Fred Muhangi yeebazizza abakulembeze banno olw'okuvaayo ne badduukirira abantu abakoseddwa omuggalo n'asaba bannalya Ntonde okugoberera ebiragiro ebyayisibwa ab'ebyobulamu mu kulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19. Akulira abakozi n'ebyemirimu mu disitulikiti erya Ntonde John Byetungura
agambye nti abasawo naddala abali ku mirimu egy'okulwanyisa ekirwadde kya COVID-19 basanze okusomozebwa kwa maanyi olw'obutaba na bikozesebwa bimala. Abakulembeze b'abavubuka mu disitulikiti y'e Kalungu balaze obutali bumativu eri abakulembeze ba disitulikiti eno olw'obutasa bavubuka ku mwanjo nga waliwo ebintu bingi ebiweerezeddwa gavumenti eya wakati. Nga bakulembeddwa mu ssente bw'abavubuka e Kalungu Kajumbi Franka basinzidde ku kitebe kya disitulikiti eno bwe babadde mu nsisinkano ne ssentebe wa disitulikiti y'e Kalungu Nyombi Mukibika Amadi ng'ensisinkano eyo egendereddwamu okukubaganya ebirowoozo ku ngeri abavubuka gye bayinza okwekulaakulanyaamu. Sente wavubuka e Kalungu Kajumbi Franka ategeezezza nti ebintu government byeweereza e Kalungu naddala mu nteekateeka ya Operation Wealth Creation n'enteekateeka ya Nadizi abavubuka bangi mu disitulikiti eno tebalowoozebwako. Bavubuka abalala okuli Mulega Moses wamu ne Yiga Emmanuel bategeezezza nti n'embeera y'amakubo e Kalungu gyeraliikiriza nnyo wamu n'abasawo abalagajjavu n'ebirala bingi bye bagamba nti bittatanya ekifaananyi kya disitulikiti y'e Kalungu nga baagala n'emirimu egigabwa mu disitulikiti y'e Kalungu abavubuka bawewe nga batekebwenga ku mwanjo. Ssentebe wa disitulikiti y'e Kalungu Nyombi Mukibika Amadi bw'ati asabye abavubuka bakulire wamu n'obukulembeze bwa disitulikiti mu kukulaakulanya disitulikiti yaabwe n'agamba nti abavubuka disitulikiti balinamu essuubi ddene era nti bagenda kulowoozebwako mu nteekateeka ze basabye. Tukakasa nti abavubuka ne baba bateekateekeddwa bulungi ne babeera nga bayita mu kyokero ekirungi ne bajja bulungi maaso be bamu ku bakulembeze abajja okuddako n'olwekyo tusuubira nti bwe twogereganya nabo tuba tujja kutuuka ku mulamwa okusobola okutwala ekitundu kyaffe maaso. Naye balina okusoomoozebwa nti olwaleero abavubuka pulojekiti oba mirimu egitambula egy'enjawulo badde tebannabakufuna mukisa gwenyigiramu naye tubawa obweyamo nti tugenda kutambulira wamu nabo nabo babeere nga bali ku olupapula olusooka babeere nga mirimu egitambula ku disitulikiti nga bamanya bwegitambula ate nabo nga wekisoboka bagyenyigiramu butereevu kubanga nabo beetaaga okubeerako ke bayingiza mu nsawo zaabwe nga tukimanyi nti emyaka gye balimu ate gye gikolerera obulamu obunaddako mu maaso era ne tubasuubiza nti fenga obukulembeze obuli e Kalungu obupya tugenda kutambula nabo. Abatuuze mu byalo by'eggombolola y'e Kamengo mu ssaza Mawokota mu disitulikiti y'Empigi basatira olw'ebikwekweto eby'okukwata abatalina kaabuyonjo ebigenda mu maaso mu kitundu ekyo. Omusasi waffe Patrick Serugo. Ebikwekweto ku batalina kaabuyonjo bikolebwa kalondoozi w'ebyobulamu mu ggombolola y'e Kamengo Kaweesi Fred wamu ne poliisi. Omusawo Kaweesi Fred ategeeza CBS nti bukyanga bikwekweto ebyo bitandike ssabbiiti 3 emabega bakakwata abatuuze 26 abatalina kaabuyonjo ate abalala bazze bakozesa akakalu ng'omuntu aweebwa ennaku 7 okutuuka ku 10 okufuna kaabuyonjo basse ekyo kumutwala mu kkooti. Kaweesi Fred agasseeko nti okuva bwe yatandika okukolera mu ggombolola y'e Kamengo Mpigi yasanze embeera ya kaabuyonjo mbi nnyo nga maka mangi abatuuze tebalina kaabuyonjo naawe ekyokulabirako eky'ebyalo ebibadde obubi okuli ekyalo ky'Emuyira, Magejjo, Butoolo, Dera, Kaamusogonya, Kabira Bubule n'ebirala nga mu kiseera kino agambye nti ebikwekweto baakabikola mu byalo 36 ku byalo 8 ebikola eggombolola y'e Kamengo era alabudde abatuuze gy'atannaba kutuuka nti beetereeze bwe baba baagala okuwona ekkomera. Nolwekyo abantu bonna bonna mbalabula bati eggombolola y'e Kamengo atinaba okuzimba kaabuyonjo yeeteeketeeke batasaza okutambula eggombolola yonna nga tukubiza abantu bazimbe kaabuyonjo tamba n'abasirikale ba poliisi n'emmundu kati mebaza abantu abakoze abazimbe zi kaabuyonjo we zitaali mbeebaliza ddala tambu tukoze follow up naye bakoze bulungi nnyo gye tuyise kikyentegeeza gye tunaakubitanaa kutuuka tubakubiriza muzimbe zi kaabuyonjo. CBS nze Patrick Seruba. Banaffe n'ekyo ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasi Zinsubuga.